Oh yes. Mwasire mutya mwasibye mutya basewo ne banyabo nkomeyo nate olunaku lwaleero era nebaza mukama akisa kampadde kano okuba nti nsobola okwogera mu kaseera kano mweba gye mukozeeko n'abasi mu buzibu basaasidde. Yes, era nkomeewo tunyumeemu kasete kadde tegenda kuba kampi nnyo naye nga bulijjo mbadde njala tunyumye nga bwe tuwuliriza ne ku music tuze ku buyimbayimba tuliisa amatu n'obwongo. Obwongo bwaffe bulina okuliisibwaliisibwa nga tuwuliza ennyimba eziyimbibwa abantu abalina experience mu nsi mwe tubeera mwe tuwangaalira. Yes, tuwulize kayimba omukulu ebigambo ebiri mu lulimba luno si bya kunyumirwa bunyumirwa wabula kuzuukusa bwongo. Era puroguramu enja kubanga ngikola buli kaseera nga nzija tunyumyemu naye nga puroguramu erinnya lyayo Uganda Zuukuka. Uganda Zuukuka kubanga twebase nnyo bannange. Omuntu yalinga nga asala yagamba nabaleetera otulo naye teyagamba nti mwebakiri ddala. Uganda Zuukuka kali kaali kaseera buseera twazi greeting nabaleetera otulo. Yes, naye bw'obuuza omunnayuganda olwaleero otulo tuli luddawa. Bw'ogenda mu Kampala abantu basobola mu Kampala ku nguudo bakola misala na kiro naye nga gye bakoma okukola n'obwavu okubalyawo. Uganda Zuukuka Uganda kola ki? Batambula ensi ne babamatiza, akyategeeza ne babagulirira mu bululu, bwe bamala ne babafuula ba lukyolo. Naye nga togamba nti bakikola bukozi just time eno. Ekintu bakipulaninga dda myaka na myaka. Tugenda kwa sitoke nabawaako n'obwongo goberedde puroguramu bwange bwe ngenda kubanga nkola butonotono bwe buti. Ujja kusanga yaka nabagamba abantu ekintu bakipanga dda. Yali 10 point program ne bagyongerako nefuuka 15 point program. Taata ne 10 tebalina bakuzibweza gakyalima bagalindirira. Okyebase oli mu tulo baleeta otulo.
bamukakkanyiza bali bakakkanya abantu babagambye bababuuliddeko naye mujjukire nti embuulire tefa yonna nampulira zibi bababuuliddeko naye ekisa kijja kutuuka my friend. Kiwongerera teri muntu agenda kuvaayo abayimirirewo okitegedde munange naawe nyini nyeera erimbalimba gwe omuganda gwe alemezaawo Museveni. Akatambi akasembeyo kali nagamba sigenda kunyumya kanyombe okuyomba kuno ngenda kukwongera mu maaso ngenda kuyomba gwe muganda gwe alemezaako Museveni kubanga singa tibaali baganda singa Museveni yagenda dda singa nsi nnungi singa yakabi nnyo naye abaganda ab'enkwe mulemeddwa okusoma ebyafaayo n'okumanya we tuli kitwa okuteekateeka Uganda ey'enkya muli abo sente zibamazeemu amagezi naye mujjukire nti azaala ekibi akiwongerera. Yudas Iskariyoti mu Bayibuli tiyaziikibwa na kuziikibwa nga tebalina mutuuka kumutta yagala kangene neetuga ebintu bikaayi kino kiki Uganda zuukuka naawe nyini eyeekubye empi zuuka nga bukyali kubanga oyinza okukakkana ng'ofuuse Yudas Iskariyoti. Sente ey'ekibi yamuzimbirira ula sebampuliriza sente y'ekibi yamuzimbirira naagala n'agikasuka mu kkanisa mu yeekaalu abasajja baali bamaze okukola ki okumugulirira baga nti byali bitundu 3 ebya ffeeza naye nabo baga nti sente y'omusaya twala sente zo nga tubaza kuzikozesa era kye baakola omusajja yadduka buddusi ng'apaana agana yeetuga bannange muzuukuke gwe munnayuganda alumirwa Uganda zuukuka ng'obudde bukyali before it's too late kubanga bajja kubuuza wali luddawa bajjajjaffe tetubanenya olw'emitima gyabwe emirungi gye baalina baasembeza abantu bano ne bababeezaawo ne balwana nabo bakitaffe tetubanenya naye abavubuka abavuddeyo olwaleero tubawa amaanyi tubasapootinge naffe bazzukulu baffe basobole okweyagala mu nsi ejja yomumaaso n'abaana baffe basobole okweyagala mu nsi yaffe ate era wennyini asuusuuta asiga akazigo olwa ssente jjukira akantu kwegamba yaka Yudas Iskariyoti sente zamuzitoowerera nemwe mubbye ensi mupagidde sente mu bisawo muguza amayumba muguza amaflats muguza za kedi mubbye ettaka ly'abantu mu godown muzimbe godown mpakiddeyo box na box za sente buli kintu kyonna kyonna mu kiina naye kankubuulire olunaku olwogenda okufa
bajja kusala akatundu k'ettaka bwe kati katono nnyo ku ttaka ly'obbye lyonna bajja kusala ka ploti bwe kati katono nnyo bwe kati kaweza na square na mita 3 katono nnyo bwe kati pa wadde olina ssente bayinza okukuzimbirako ennyumba naye teyinza twali ennyumba eyinza okuweza kilomita tekiriyo balala bazimbiwa bajja kuzimbirako akasenge bwe kati ka 4x4 sente jja kuba zitoowerera mutuuke okuyita abalonenge sente zizino mujje nga twali najja zikwatako sente z'omusaayi ekindeese nno nze kuyombamu kunyombesa baganda kati kambaddeko baganda bannange muswazizza ensi mujiriddemu olugwe nabo benyini bemuwagira benyininyini bemukolera nabo mwenyini babasunga bamanyi history waffe bamanyi history wamme okubasinga n'okubasinga Ssaabasajja yaddusibwa mu lubiri n'agenda e Bulaayira lwa nkweza mmwe okutegedde abo tutudde Mmengo emitawaana gye giri lw'abantu mu Abaganda omuntu n'akuwa ssente n'akukozesa oli muganda munno olukwe naawe n'ozikwata n'osiniika ebinnyo bannange musonyi obbafu kibi nnyo benyininyini abakuwa ssente bala okukuwa ssente bakukeneka ne bakusole bagamba birabe bino byaggwamu ngenda kubuuza museni babanga agula abantu lwaki tagula abajaluwo lwaki tagula abakalamujja niye agula Baganda ne balyamu bunnaabwe olukwe agwe yasobola okubeerawo ate gwe nikikusanyusa muganda wange Yudas Iskariyoti sente zamuzitoowerera byali ebitundu ebya ffeeza 30 zazituwa naye kakati bannange bababbi obuwumbi babawadde obuwumbi n'obuwumbi bwa ssente kinaaba kitya munasobola zisitula ezo okuzizaayo mujja kukakana nga muli ku ndini nga ssente ziba zimbiridde mweddemu mwe Abaganda mmwe abasuusuuta ababiibiita abawaanawaana gavumenti nnungi nnyo gavumenti ya mulembe era ebeewo munnange okyeyagala kati niyo ojja kuvaawo ng'ate Uganda ekyaliwo niyo olina okubuuza abaana bo bagenda kubeerawo batya wali omusajja mukulu omu nkusaasira nkutunulira bwenti nenkutunulira sijja kwogera linnya naye okola ne lutamaguzi honali lutamaguzi mujja ku mukutu ogumu ne mutuula okwo ne mwogera ensonga zammwe naye omuntu yandibadde avaayo n'atangaaza puroguramu bagiteekawo kulaba tutya tubaddewo tutya okutereeza ebyonoonese tulabe nti ebijja mu maaso bitambula bulungi olwa Uganda empya Uganda eyenkya ebeere nga yeeyagaza buli muntu naye gwe nobeera nga kibaleeta okuwona bukoonyi n'otuka n'okugyayo obwino bwammwe omukyafu nti fe abantu bagula buguzi tetwagala kumanya ebyo byonna ebibiina bya position byonna tebikyalo twabigulaagula dda tulina ssente empya n'enkadde tugula buguzi balida bibiina ebitubagula buguzi tulina ssente tugula buguzi kaakati ne weebuuza byogera ng'ensi yonna ekulaba biweesa Museveni ekitiibwa biweesa gavumenti yaffe ekitiibwa kubanga gavumenti okubanga eriwo nti Uganda gavumenti eyimirawo etya ng'egula buguzi bantu ekiza tebimiddewo ku mazima ng'ate mpula weeyogerako nti gwe mwogezi w'ekibiina n'ojja n'oyogera ebintu ebifaanana bwe ku mukutu ng'ensi yonna ekuwuliriza nti era ffe tulina okubeera emyaka emirala 5 tetulina we tulaga twajja era Museveni waffe oli Muganda oli mu Sudaani oli mu Dokolo oli muntu wa style ki yogera bwe banga baleese ensonga mu ddiiro jjukira kimanyi nti baba kuyise ensi yonna Uganda ebeetaddeko n'abantu abali e Bunaayira babataddeko bali abantu olwo bagenda kuteesa ki
jjayo bwino akwatagana n'ekibiina kye kya NRM ng'alaga nti kino kirungi naye wano tewagenda bulungi. Tulina okutereeza bwe tuti mwe aba opposition badde mugamba mutya bwe tebazimba ensi naye tugamba nti twakyalo ebibiina yetaffe omukulembeze waffe bwe twalonda yekka ye Katonda yategeera ensi eno naye ng'ategeera ensi eno agikoledde ki ensi gye babbe ne bamalawo bali mu kifo kyonna ekyensi kyonna bakiwamba dda naye ge bakuwasa n'ogula bugalubindi ne weesiga n'ebizigo n'omyasa n'olowooza nti kati otuuse mu ggulu. Jjukira nti abantu balina gye baava. Number 2 bali family. Number 2 bali bumu. Naye mwe Abaganda mwali mu kutegeera ekintu ekyo Buganda kye ki ne mukiweebula mukimalamu ekitiibwa n'okutuuka ne mulubira lw'Abassaabasajja Kingdom Obwakabaka nabwonna mu buti obula buti temena ne kimufaayo n'akatono kulimirwa nsi yammwe ne mutamanya nti Buganda obunyeevu bwa Buganda ye Uganda. Muli bantu ba style ki? Mulina okwegendereza ebintu ebyo. Temulowooza nti mubeera ku TV okwo olaba mulina security mulina sente ne mulowooza that's the end of the world. It's not. One day this government will go out of power. One day Museveni will go. His family will go. They have a lot of money. They will leave you where you are. And we remain only with what we have, what you have. Bakuwadde sente nyinyo byettaka naawe oguze bonna oguze naye ogenda birekawo taata. Judas Iscariot bwe yamala okwetuga tiyamanyi na ku sente bazikolamu ki bazikolamu ettaka lya kuziika bantu. Sente zammwe tugenda kuzigula mu limbo. Sente ze mubbye bagenda kuzigula mu limbo. Balayiridde. Sente ze mubbye bagenda kuzigula mu limbo bagenda kukola amalaalo g'abantu ababa bafudde bakole ku cemetery ez'omulembeze ne zibeera e Bulaaya kyebagenda ozikoza sente ze mubbye ezo kubanga sente za musaayi sente mbi nnyo okitegedde. Ne mubba Bank of Uganda ne mugiteeka wali ne mubba amabanka ne mugaggala ne mugateeka wali ne bantu mwe muli basajja bazibu nnyo. Muli bantu bazibu nnyo. Nilo omusajja n'ava eri Omuganda adda ku TV ateeka okususa n'awaana teganya osobola okuwaana naye waana ekintu ekirimu amagezi. Waana ekintu ekirimu amagezi. Waana ekintu ekirimu amagezi ate n'ekirala kubanga owaana manya nti owaana ekintu leeta ekintu nga kizimba ensi n'ekizimba ekibiina kyo naye toyinza kudda ku leediyo n'ogamba abantu bagula bino twagulagula batulina sente. Mubbi ensi mugimazeewo naye ng'ekiseera kituuse sente munasobola zisitula ezo ze mubbye sente za covid mubbye sente z'emmere mubbye sente z'enguudo mubbye sente za bridges mubbye sente z'obugaali mubbye sente za SNS sibateeka na bategeera ekisaawe ky'ennyonyi byonna edda waaliwo gundi waliwo Uganda Diaries nga tunywa amata ga Uganda Diaries kati bw'obuuza yaanira eruddawo ne mutaswalako ne muggira ekyuma kya Uganda Coffee Marketing Board ne mukifuula ekitagasa ne mukisaanyawo ng'emmwanyi zakuŋŋaana zaavanga e Masaka e Butambala wawonna ne zikuŋŋaana amakuta twakanga ziri awo ziiwa buyiyi zitikula butikkuze amafiyaadi gatikkula ne bawewa ne basengejja ne bakola byonna ne bapakira ne baweereza ebweru. Kati ebintu byonna mwabitaganjula dda okubizaawo kizibu nnyo. Mulimba bulimbi mwetaddeko ebikoofiira ga camouflage mukamuflage ng'ebintu byonna mubikkira muteekako obusubi
nabagamba wano buli muganda yenna soogera ku banankole bakiga baki bonna abo bannalwanda batuusi baliiko bakalamujja bateeso sibafaako abaganda mmwe abaddidde ebisiiriza mbiteekako pawuda omweru ne muwa abantu ne bagamba nti ono ice cream bajja baliisa ebisiiriza ebyo mujja biwuliramu mujja biwulira ebisiiriza bimwaniza nti ono ice cream nga mulimbalimba abantu yogera ekituufu the truth will set you free. Mumpulidde kakati kuno kulabula nandibadde sigenda ku kintu benyingidde ku baganda abo ate nensindiikwa lw'emmeeme nenjukira omusajja omukukunavu mbadde njala njogere ku musajja oyo omukukunavu oyo musajja mugezi nnyo naye mbadde ndabula bannange mumpulize bulungi omusajja oyo omukukunavu abantu bamuwaana nnyo musajja mugezi nnyo kituufu musajja mugezi nnyo naye buli muntu yenna ayagala enkyukakyuka omusajja oyo kimanyi nti is a clever man era musajja is an analyst atangaaza ensonga n'azitereeza naye buli muntu yenna ayagala enkyukakyuka mu Uganda wadde oli wa NRM wadde oli wa UNIP oba people power n'ebibiina ebirala kubanga ebibiina ebirala bitali people power sibitegera bulungi oba nabo byagala kukyusa oba byagala simanyi naye buli bwe nayagala enkyukakyuka ng'oli mu people power wuliza nnyo omusajja oyo mukukunavu tamala emirundi tomalaga concluding anoga musajja mugezi nnyo ateeseza bulungi musajja wa nsonga number 1 ntandise bwe nti lwaki ndeese ensonga eyo njagala nnyo omuntu otule wansi weebuuza ekigambo mafia kyeki kubanga that's a term and a language and a word which that gentleman uses all the time. Mr. Tamale Mirundi, every time whenever he comes on the radio or TV, there is no day he's gonna leave without mentioning the word mafias, ba mafia. Banange twebuuze ba mafia be baani era mafia kyeki bambuuza nnyo lwaki otubula omusajja gundi Kasirye amini Bashir Mbazira amubuuza oluusi ne ba mafia ba lwaki toyogera iko mafia yo n'otubula mafia ba mafia be baani ani mafia tukimanyi Tamale Mirundi wagira Museveni mukwano gwo blaza wo jajjawo bakojjawo basenga mintatawo simanyi nenga muli bakyali gwe Tamale Mirundi Museveni muli bakyali naye sebo owakyali bo ne Museveni wakati wa mwawo ani mafia kubanga tebengenda okukubaganyaamu namwe munyini bamubuuza Tamale Mirundi he's an analyst musajja muwandiisi wa butabo namwe muwandiika obutabo namwe mutandika okukola analysis ku bintu byayogera mu bipayiring mu bicombining mulabe kimu namwe mbenga mwina kye mufunamu. Don't just listen to someone and just enjoy whatever he says kubanga ebintu ebiyinza okubanga bikola sense ebintu ebimu nga tebikola sense ebintu ebimu nga just entertainment. Nze mbanga mulaba Tamale Mirundi is a political entertainer. Mr. Tamale yasoma nnyo, yasoma propaganda, yasoma mawulire, political science n'ebirala. Sajja muyivu nnyo mukukunavu. Menze muita political entertainer. Hakate toyinza kudda political entertainer n'otandika omuwaana ennyo nti atuyambe nnyo kubanga omuntu omusajja omugezi abadde atabadde is the advice to the president of the nation. Oyina kubanga oyina ettaffaali ddene nnyo lyoteeka ku nkulaakulanya y'eggwanga kubanga oba mu kifo kya waggulu nnyo 14 years advisor to the president of a nation. Musajja mugezi nnyo naye nze benkuba tooki bwe nti sirabangayo kintu Tamale Mirundi kyakoledde Uganda sikimanyi. Azadde abaana, that's good, number 1. Mwina muli bazadde nange ndi muzadde. Apart from that kiki
bange ebisigadde embwaze ennyumba ze emmotoka ze byonna bintu bibi amasuuti ge alina amasuuti mangi byonna kikyakoledde eggwanga kiyinza okugaa nti ankwadde tiiki kwanza bwojja ku radio ntateka okugamba bamafia from Monday to Sunday that man doesn't leave a radio or TV. What contribution has brought to the change of our nation? 20 tuva mu bwavu 20 potholes mu nguudo zivaamu obubbi buvaamu everyday mafia mbakubi emyaka 5 nga nvudde mu parliament siriddayo naye se wetukubuuza ezo emidiligence byolina n'obugagga bwolina olusajja muvumu musajja muvugagga nnyonnyonyi wakola that sente esente ezo sizamuwa musolo abajasa abakuma abapoliisi abakuma si ba Museveni tebabwewa sente za musolo gwobasasula recently wafuna emmotoka okuva wa Museveni ebyo binabakwa byabwereere sebo obaki kuba oli malayika oba oli paapa mukazi wa bamaje bamukuuma ani abasasula nsimbi ya wa musolo gabogamba ze siwagira government siwagira NRM mpagira Museveni sikyakola naye my friend bwobanga okola analysis n'abantu abala bakola analysis bwobanga osengejja ensonga n'abantu abala basengejja ensonga bwobanga okola okuwandiika oti waliwo abantu abawandiika naye tiboogera nnyo ate kambabule kino enkima giyongera okulinnya omuti enkima monkey gyeyongera okwewanika ku muti gyekomya okwoleka obwerere bwayo n'omukukunafu gyokoma okwogera ennyo weesanga ate okunamiddeyo ova mu bukukunafu n'ate n'okuna mu bukunami tukuwuliriza tetukubuuza abo ne bakuwaana era ono watugiddeyo kankubuulire gwe muganda wange awuliriza tolowooza nti buli kino n'ekitimagana eba zaabu no olusanyiza oba kopo oba brass kitegedde tamala emirundi ebintu byayogera ebisinga obungi aba ali ku mulimo olina okukitegeera toddabawo n'owaana wanti atugiddeyo mafia nigwe gomanyi nti ono mafia wuno ayogedde ba mafia okumala emyaka 4 ba mafia Museveni akagobako ba mafia bameka baveewo bagende oba basibe oba bajjeko babbi oba bajjeko ettaka libabba enkya neggulu. Number 2 bonna ba mafia bayogerako bantu ba family ya Museveni bantu ba Museveni ate gwe mukwano gwa Museveni gwe gwokolera gwe gwe wabwino yenna kakati webuuze bwe ne Museveni kumwane mafi recent one wagambye nti tewali muntu amanyi Uganda. No one knows Uganda, only Museveni one person. Nawe nyini era president yakubuuza nti gwe Museveni nawe omanyi nonya bwoti omutwe mmwe nyini gwe ne Museveni manyi Uganda. Kati wakati waliwo mafia, which means this we don't have a government anymore. What we have the Trinity. Bawa Museveni wanga yasobola okutegeera Uganda yina Museveni yakitegeera yekka ekitali ye Katonda ye patiri ba mafia ye mwana tamale mirundi ye mwomutuukirivu kyekimuleetesa ku mikoto gya leediyo buli lunaku. Musajja yalwala wane bamutwala ekisubi okumujjanjaba yaddukayo bukubirire nga tanakuwona kuwona bamukwata bukwata okumutwala mu studio ayogere ekiteza babaka tayogedde tafuna musaala bw'ayogera ku leediyo ne mu commentinga nga asaka obwongo nga asaka brains abantu balowooza ki byenjogedde birimu amagezi bati n'asaka n'aweza Museveni nakati wano awukyusa mbuuti n'anyiga mwegera mukuba mu ngalo tamale ayogedde mulungi nnyo tugire ba mafia abo wekikuyambirawo ba mafia beetola densi yonna baagimalawo. Museveni abamanyi
yabateekawo for the reason. Tiwali mafia kintu kyonna kyakola Museveni n'atakitegeera. Tiwali kintu mafia kya Museveni yataddewo omuntu oyo akoze kyakoze, oba bbye oba sse oba anyaze oba awambye, Museveni aba abimanyi. Ate kati ng'ogoveni nti Tamale Mirundi atuyambe nnyo atulaze ba mafia. Gwe bwakolaga mafia ettaka ly'amawole bamugobako bagenda ddi kuddisa. Tamale Mirundi akweba ba mafia. Abaana bwe basse bagenda kuddawo. Tamale Mirundi akweba ba mafia. Abantu bebatta Bunyoro Kasese olubiri akabaka, abantu bebatta more than 100 bagenda kuddawo. Tamale Mirundi akweba ba mafia abatulaze. Sente zibabye ku kisaawe ky'Entebbe ogenda kuddamu kuziraba. Abantu bakutte sente zaabwe eza pension bazisadde mu kitavu nga bamanyi bye bamala okunafuwamu oba bali tayarinzi bagenda kuddizibwa sente ezo. Sente bazibbi na guno gujwa. Tamale Mirundi akweba mafia. Ezo sente ogenda kuzifuna bw'abadde akola emyaka n'emyaka. Tamale Mirundi akweba mafia. Amasomo gagenda kuddawo gatereere okujja nga gavumenti emaze kukyuka niwaddawo omuntu alumirirwa ensi. Tamale akweba mafia. Kiumira agenda kuddawo yafadde bamuziika. Tamale Mirundi ba mafia buli kyonna ekibeerawo ba mafia. Tewali kintu kino mulowooze nnyo muggule obwongo. Uganda zuukuka. Eno prowe tugenda okugiyita Uganda zuukuka. Abantu abasinga twebasi. Museveni yagamba naleeta otulo naye yali aleeta buli ekigambo. He was not mean. Don't sleep. It was a joke. It was just talking because yali fresh. Kyagamba nti ndeeso tomwebakire dda. No. Zuukuka otegeere kozesa obwongo. Tamale Mirundi akweba mafia, yes. Tetuganye naye jjukira bulungi nnyo nti buli kyonna ekibaawo nga kiri mu Museveni, Tamale Mirundi akisiiga kabutto, akisiiga akazigo nga kaganda ne kinyirira n'olowooza nti ekyo gwe n'obivaako biri ebya Museveni naye nga Museveni aba akimanyi. Kankujjukize bulungi nnyo kanzireko emabega. Bobi Wine nga yakayingira mu kintu atanze okukinyeenya. Tamale Mirundi ni yesooka okuvaayo n'aga nti ono omwana ba mafia bamukozesa. Si yeye bali ba mafia bennyini bamukozesa. Bagala kusula gavumenti ya Museveni. Tamale Mirundi, what's going on? Kwega tiwali muntu mu Uganda, tiwali muntu mu Buganda ayinza kuvaayo na bwongo bwe n'alowooza how we can come out of this dictatorship. Abakozesa obukozi ba mafia awo walimbamu kankwabule. Ovudaawo Brian White avuddeyo ati nti sente otanze okumwerijjako nti mwana wo simanya mukwano gwo nnyo kyomiwo twakolako ne mukatambi ng'otambula ne ku faamu ng'akulambuza faamu. Kitegeeza ali mukwano gwo nnyo era ng'omwana wananye Tamale gundi Brian White. Brian White olwagira bwati bagitawo ba mafia niyo bw'obuzaabuzaani abantu balaba wamuliko nnyo buli kyakola kyonna ng'owaana naye nga tukimanyi bulungi nnyo nti bagenda okutta Yasini Kawuma nga bali Arua mu kalulu. Brian White naye yali Arua ng'ayogera ebigambo ebikaawu ku Bobi Wine nga bwali omuyaaye nga bwali kiki ne bakola omupango ogw'okukola ki ogw'okutta Bobi Wine. Omupango ne gulema kubanga Katonda, omukono gwa Katonda guli ku Bobi Wine. Basseemu ennaku ezaddako wajjaga ku mikutu ne bakubuuza ebintu ebikwatagana n'ekyaliwo. Baga nti bayagala ku kigambo people power
wegana bako bampi togera bintu bigasiye togera gasiya people powered abo basimu idiots tombula bintu ngebyo ngoli mukambwe nnyo ku people power balagala kujiwulira ngobalaga ngabo bali abayayi ngabali abasirusiru ngakubuuza nti olabo kyawade kituufu okutta Kawuma ddayo ku butambi weetegeze nnyo ebintu byayogira wande bali kubikubuuza Tamale Mirundi n'ogamba nti abaana kyeki basaana wagamba nti abo bayayi abaana batakuzibwa mu mpisa batakula waka bakuzibwa ku street ng'olinga agamba nti ogumuntu alina kuzibwa ku street alina kubebwa masasi nga kirenga ng'ekyakuluma era waliwo n'akatambi wayogerera n'ogamba nti singa wali okumandinga amagye on that route mu mission eyo wandibadde okuba ne commander wandibadde omugobe ekitegeeza nti walinga ng'akimanyiiko ng'olinga agamba nti nno bakoze obi bakoze obi kuba miss ebigambo bino bisengeke wali musajja Muganda oyogera Luganda simanyi bwoli Muganda oyogera Luganda oyogera Luganda ekitegeeza tuli muntu wawan wandibadde tokola bwotyo saata wagira mu 7 omuwagire bwotyo oliko omwana kyagwe kitegeeza nti nno omuntu okuba Muganda kikolimu kitegeeza nti okuba Omuganda okufuuka president kikolimu no tokitwala bwotyo sebo ate ovuddeyo ovumye wayogera ku people power ne Bobi Wine ng'okalukana ogamba nti balina policy tibalina policy there's nothing like that kati naku oyina olulimi lwadde okozesa nti kati abo waliwo wagambye nti oyo Bobi Wine alabika alimu olubabazi bwena ebika ffe tetwerabira byonna byogera tubiwulire alimu olubabazi ng'olingaga nti Mbabazi yamwa ssente bwavaawo n'ogaa nti abazungu be bamuvujjirira oli omwana David Katonda yamuteekako amafuta kiwandibadde okola nga muganda munne wandibadde ogamba nti owange oba sirika you can even keep quiet n'omusabira busabizi eni tomanyi kusaba osobogera mu ssabo osologera mu ssabo n'osabira mu ssabo simanyi naye nga wandibadde omuleka kyenkusaba kyokka ekyo toddamu mukuba n'ovaawo n'ogamba ate waliwo olumafia ti ate mukyala we ate akolagana n'ab'omu State House ba mafia n'ovaawo nti ate baagala muwa mulimu simanyi eni bamuyise balina eboogeraganya be kwega ng'oyagala kusigawo ekifaananyi abantu balabe eno ebweru nti Bobi Wine wali mukyala baagala kutulyamu lukwe ketuganya olina obutambi obukwata byonna ate bw'ovaawo omaze omuvuma omaze ate omusiga eno enziro ayoga nti ate ankubira essimu twogera Bobi Wine alina amagezi naawe nga bw'olina amagezi gwogere mu bitabo n'osoma olina digiri nnyingi nnyo wasoma nnyo ate ova mu famire ngagga nnyo muli bagagga nnyo ewammwe naye Bobi Wine ye musajja munaku yava mu bwannabanaku si musajja mugagga naye Katonda omukono gwa Katonda gumuliko kyokka kyebadde okutegeeza okitegeere ate omuntu nga aliko omukono gwa Katonda tomwerijjako nnyo David yagaana okutta Sawulo wadde yali asobola lwa nsonga nti Sawulo yali anointed by God kati omuntu ali anointed tomwerijjirangako muleke kiyinza okukuluma tolaba ayagala kusindika Muzeeyi Museveni aveewo anaavaawo gw'ate ojja kuba bubi nnyo no oli Buganda wano wammwe katoyonoonawo toyonoonawo ssebo wano wammwe toyonoonawo beerawo omwana muleke oba akutta ekintu bwe buli magezi naye byokuddawo n'okyanga ensi noga nti atankubira essimu ate nze muwa amagezi atwogera ate bwemala okumwogera naye nga mutima ffe tukimanyi Tamale Mirundi toyagala Bobi Wine Tamale Mirundi toyagala Bobi Wine Tamale Mirundi towagira Bobi Wine Tamale Mirundi walana Bobi Wine Tamale Mirundi toyagala Bobi Wine afuuke president
era bw'olaba paasona gyagala okukola eyinza okumutuusa awantu goga nti agudde mu bamafya bamufeze akagudde yagudde dda. Era missoni ya Arua bwe yagaana waliwo akatambi wakola n'ogamba nti gavumenti babiwa n'emulemi tebisobola nzenze kanze musobola bamumpambuwe kati kaseera katono nnyo nze mba mu mazi mukakka ba mu mazi wali otegeeza kisibu. Bobi Wine Arua yayita ku lugwanyu okufa ovaayo otya n'ogamba nti gavumenti emuleme gweka gwoyinza omumusobola wali ogera okumusobola otya mu ngeri ki era ku sitayiro ki. Omuntu yayibwako amafuta tatya kubanga yeesiga Katonda si mayembe najjadu aba yeesiga Katonda. Kyova olaba nti nebanga azzeewo asobola okujjayo wali ku kitanda ekisubi yajja n'akukyalira yayibwako amafuta talina kyatya kitegedde kubanga ali protected by God. Bwe munzi zikuuma tulina sente mpere nnyo ina amayumba go ina abakyala baana bo mwasoma nnyo mwina sente nyinyi nnyo naye kakati kankubuuze gwe oli mubukunafu ekintu kiba tekinaba kubeerawo gwe kiwandiiseko dda akatabo kubanga oli mugezi nnyo. Kakati sebo kankubuuze omusajja gwe wali osuutasuuta n'owaanawaana nga bwali omugezi nnyo nga bwali waakabye nnyo Brian White kati ali ku ndiri mu kifo ky'okuwandiika obutabo lwati wamuwa amagezi before watambulanga naye ku faamu ze n'akulambuza n'owaana nga tukulaba n'owaana gwe kwadde amasuuti n'ono gundi SK Mbuga naye ogera n'omwana awo yampadde amasuuti buli bw'ojja mu studio yene suuti avudde wagundi yene suuti nze bampa amasuuti ffe tetwambala amasuuti mafindi otulaba ffe tetwambala amasuuti kitegedde tuyinza okuba nga tetwasoma nga ggwe naye nze kyemmanyi omuntu eyasoma ennyo yasoma ennyo alina ettaffaali ddennyo alina okuteeka ku nsi ye. Kankubuuza ettamali mu ettaffaali kiri otadde ku nsi nga advisor wa president magezi kigowadde president ensi agituuse ku mulembe. Kagame wano yakozesa sente za Uganda n'amaanyi ga Uganda n'amagezi ga Uganda ng'amaze okusomera wano ku sente za Uganda n'agenda e Rwanda n'atereza ensi ye kati emyansa buli muntu ajogerako ayogera ku Kigali nga bwefaanana obulungi very beautiful country. Kati gwe nga advisor wa president mu myaka gye wakumukolera emyaka 14 magezi ge wawa president Museveni atereze Uganda erabike emyanseeko ng'ensi endala olinye nyo n'ogenda ebweru watambulanga naye mu nnyonyi mugenda ebweru bimwasanga lwati wamuwanga amagezi ago nemuga nti wa ekisaawe kino kirabika bulungi ne spirit zirabika bulungi nnyo tudde waffe naffe tukole bwe tuti ne sente bazibbye mafia mwana mwoyo mutuukirivu Trinity mwana ne mwoyo mutuukirivu Museveni mafia tamale mirundi mwe government mwe mufuga nabana abakugoberera abo abasiika akazigo kanojja n'obuddisa abantu mbakubye mafia njikubye obutambi. Kakati gwe nkubuuza batuuka batya ba mafia okubba ebitundu by'abantu parts z'abantu ne batuuka n'okubba parts za muzzukulu ne bagenda ku kisaawe mu Pakistan azze ayingidde ekisaawe atutte ebintu bali mu hoteeri babitadde ku kisaawe bagenze nga gwokuba bukubi butambi niwe tateekawo mbeera ku kisaawe bakwate omuntu oyo ani gw'owuddisa oba Abapakistani bazze bagula ebintu muno bamafia bakwata ebintu mu malwaliro n'abasawo gye bali obamanyi bulungi nnyo. Lwaki abantu bakwatibwa ne basiibwa mu kkooti z'amateeka tubalaba nti baba ne babakutte ettamala mirundi bakoze bulungi pati mwane mu mutuuke
novaayo buli katambi akaveera musajja mugezi nnyo era twafuna ono sebo gwawuza nawaana mirundi njagala nkubuulira ekintu kimu towuddisibwanga no bannange nyombyemu katonotono nembali yala mugula obwongo musajja ajja n'agamba deeso otulo ekyati yategeeza nti mwebakire ddala muzuuke Uganda zuukuka abasajja abasiikiriza akazigo balya ssente naye gwe omuganda asiikiriza akazigo naawe waana tamala emirundi amuwaanirize nnyo nti musajja mugezi ye tetuganye mugezi naye nze obugezi bwo mbulabira ku kyokoze abachina bagezi abawalawo bagezi abajapani bagezi lwaki balina ekyo kibatadde ku sowaani kitegedde emmotoka zituvuga ziveeyo nesiwani gyonna gyolirako eva china ne glass kuolire bachina ne kompyuta gyo naye no selefoni nabino bigaje bitwogerako biveeyo nze nandibadde nga nti omuntu omugezi alina ekyo kyateekawo kyetulaba si kwogera bwogezi tetugenda kubeerawo kwogera betumala okwogera netubbe sente zengu netwogera sente za banka nebazibba kankubuuze sebo ebitereke bya sente byajjira ku nnyonyi tamani mundi bamafya bako sente ziri ludda ebitereke biri ludda kamuntu yali mu ssaga ya Bank of Uganda bwana bajja bwana bwino ina ne bamuteeka wali we nananga ensewulira from America to Japan to South Africa to Canada nga fena tuwuliriza ensi tenewulira etuswaswa ntukugwawo baka bazitunaka ku cellphone kankubuuze tamani mundi bamafia abakubi yes sente ezo ne bamafia abenyini Museveni yali abajeewo ate nga Museveni mukwano gwaki gwa tamale mirundi ba Uganda tamale mirundi ebakwata sente n'okwata sente zi gavumenti yange andabaga tetuna gavumenti tuna Trinity eyo etufugira mu kisibo ky'entu twafuuka nti Trinity etufuga mu kisibo ky'entu twafuuka nti bibaga nti kati tugisale tugirenga basala yene mu gitteni watta yene musulenga basuula yene mutundenga batunda buluna kwencha n'eggulu tamwe mundi akweba mafia sente zerubowa hospital ziri ludda bweriani azirina era ekiseera ekyo tamwe mundi yajja ku rediyo gwennyini nga mpulira nga babuuza sente nga bali mu nteekateeka y'okuzimba eddwaliro lyaki lya Lubowa hospital, which was not a bad idea, and at the same time which was not a good idea. The opposition bava ne bagaba nange no tekijja kukola tekikola naye munange bagamba nti akusinga amaanya kubya golina munga tamwe yavaayo ku radio n'alaga nyunga ye bwamanyi nnyo ebya president era nga bamanyi investor oyo ate bwasoma nnyo taata yatulaga mudde mulaba obutambi bwa tamale mubukombayininge bonna obutambi bwa tamale mirundi muggyemu akatabo mukawandiikeko mukayite omunyampi Ssaabanyampi yawandiika akatabo tamale mungi akatabo ako jala mukayite omunyampi Ssaabanyampi tamale muntu ino muwandiika akatabo omunyampi Ssaabanyampi ku ssaga ya Lubowa hospital tamale mungi yavayo n'alaganga bwamanyi nnyo investor era nga investor ebe yali ne president simanya related ku Gaddafi simanya mukazi simanya biki ngaalinganga
kati oluvannyuma eyo esinga mbuuza tamamu kusaawa endi wa investor oli bwayongerako gali omanye ennyo ali ludda wa tumukubire kasimu tuwente eddwaliro tinaba kugwa kuba twamuwadda ssente parliament yaziyisa ajja amaze eddwaliro lye naddala mu bipisa bino bya kolona kati badde ayambako abantu bana bali mu buyinza abatajjanjabwa mulamu bandibadde bagenda wali Lubowa hospital panga babajjanjaba bannange Uganda zuukuka taata Uganda zuukuka sebo kintu kibi nnyo sigenda kugenda nnyo wala era ngenze wala nnyino bwe naaba nkomyewo nja kwongera Abaganda sinaba bavaako kubanga ndaba mmwe mulina obuza Abaganda mulemezaawo Museveni nja genda nkwatako omukuumu Pangatama munja akweba mafia bulungi nnyo niye weebuuze ba mafia bakwenda mu bumwana nnyo nti akweba mafia ofunyeemu ki Uganda efunyeemu ki potholes ziweddewo emyala gye nakivo giweddewo nandi ekisabo kye nakivo kye nennyini kigenda kuddawo omusajja omukukunavu jukira nti omukukunavu gyayongera okwogera ebigambo ebingi ennyo akatiza akuname bukunami enkima gyeyongera okulinnya omuti waggulu nsatamala emirundi wetegereze kubanga obadde okuba nnyo Bobi Wine nga mu njogera yogera lusolofaati tuyagala kulaga nsi naye nga ffe tukulaba oli eno olinga agagamba nti kambikire oludda luno gavumenti bweneeba ekyuse bantu bajja kugamba nti nali nkuba ba mafia ateze munnange naye ffe tukumanyise bwe tukutegeera naffe tulinamu ku bwongo obutonotono kitegedde okola mu 7 okola State House eri yakugjayo bujja olw'ensonga emu eba endala akuteeka ebweru obenga okolera ku remote. That's why he gives you a lot of money. That's why he gives you security. That's why he gives you many cars to drive around and protect your wives. Sigamanti no. But kati waliwo civilian yalitayalinga civil servant yalitayalinga nti buli singa civilian we naye yalitayalinga abasomesa bannansi badokita olira kyembadde gamba singa bonna ba civil servant bonna abamala emirimu gyabwe ne bava mu office zaabwe bonna babawa abasirikale ne babawa emmundu ne babawa emmotoka ne babawa emisaala bamiliyoni n'amamiliyoni singa bannange tuli